obunkenke emengo ebaluwa eraga anti esabasajja ali enamibia yina efulumi government enamibia ekitwandiko ekitadde eranga ku mtimbagano kitandisukunga kisasana wabulanga akatikiro wabuganda jukira yavayo ye natukakasa anti bene ali mu Europe kirizagana nje kusabira wano video kano kapeleka like gwe muganda yena anawe ate obolyawo ayagale nyo osabasajja kabaka na watu goberera nje kusaba video kano kapeleka like kasokubanga katambula obolyawo abantu banji banagado kunga banya information bwe ekiwandike ekyo akisasanide omutimbagano eranga ebigambo benji nyo nyonyo abiri mukwanga bitambuzibwa abantu ndera ate obolyawo ani akiwandise akyafulume kitya obulanga kyo kuva ku embassy ya Namibia ate obolyawo waliwo abantu abenjawulo abawandika kufisiza ku information nje twafunye abawandikira embassy ya Namibia nebaga mamunyonyole alwachi sabasajja ali mugwanga lyamwe era akola yoki okukakana nga babinyonde kati wano bwen yagamba ebigambo bino ate ku nsonga eno yenyini ya sabasajja bwati bweyugedde usabiri kabaka wape manyiti mu nsonga eno eri sensitive kubanga waliwo n'abageza akate kibuni nga agamba nti aggwe tolina buyinza twogera ku nsonga zikwata ku sabasajja kabaka wape penna nga tuva waguru ekiwandiiko hakigamba Embassy of the Republic of Namibia era dates nobanga oziraba bulungi nnyo P.O. Box ate kosa nebirala bingi nnyo kati wano ku ani awandiikira ani gwe bawandiikira ne basazaawo okubanga bakasalamu olw'ebyokwerinda ekiwandiiko kino kyafuluma bwe kityo era nga abantu abasinga mubadde mugamba wali mu WhatsApp group yaffe ngamba Wonder Boy mukoze mutya ekiwandiiko kino okiraba otya okoze otya aboti n'ebisinga ko awo obulanga akigamba amulimi oluku olumpimpi obokuchusiza mukatini a request for information and intervention regarding the detention of His Majesty King Ronald Muwenda Mutebi owokubiri era nga eyo government ya Namibia oba embassy ayewandikira egwanga ate obolyawo ya Uganda nabo bawishes ababadde bagama Namibia lwaki yeyina abene asabasajja kabaka nebagamba kino tuli mukubanga tukonfirminga ebaluwa eyawandikibwa nakusomezi nga 2 May omwezi guno gwennyini nyini omwaka guno gwennyini nyini era nga abantu bagamba anti ku ngeri ate obolyawo kukiwandiko ekyali ekibuuliriza ate naddala okubulamu wa asabasajja kabaka wa Buganda era nga bagamba the embassy wishes to inform the King Ronald Muwenda Mutebi is not detained in Namibia anti embassy yagala okubanga bakakasa anti ekyamazima kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi atali ate simu kwate mugwanga ya Namibia agamba nti yajja mu Namibia mu epo waguno omwaka gwennyini era yali aze ku nsonga za bujanjabi era ne bagamba nti currently at Okonguri Psychotherapeutic Center in Outuju area in the Kunen region era nga abagamba nti eyo jasinzira era jali esawa eno nagenda maso nagamba oba embassy anegama in terms of a request for a delegation to visit King the relevant Namibian authorities have no objection provided that the immigration formalities are met and singa oli atukiriza ebisanyizo okukyalira sabasajja kabaka wa Buganda bo nga Namibian embassy anabe byokulinda tebakinako obuzi bukati ne basebayo mu paragraph esembayo nagamba finally the embassy wishes to inform the necessary security precautions have been taken in order to ensure safety of the king while in Namibia anti embassy atenga bakwataganye nabo buyinza bakoze ekisoboka kyonna okulaba nti obolya osabasajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri ate abera safe naddala ngaali wali mugwanga era Namibia era atekako omukono nagamba nti Martin Anjaba ate ambasada wa Namibia naddala wano ku lukalu olwa Uganda kitegeza anti Namibian embassy bo bamaze okubanga bejjereza ne bagamba nti ekyamazima affe ebyakabaka tetubiyinako problemu yonna ate obanga oyagala omulaba ate ukasita o meeting ago amateeka agakirizibwa okubanga obolyawo omukyalira bo tebalina buzibu kitegeza nti osobola okubanga omukyalira kati ebigambo byakatikiro byagamba nti sabasajja ali mugwanga ate obolyawo mulijukira naye kyenzukira yagamba nti ali mu Europe kitegeza nti ebbaluwa eno bwebanga ddala ntuufu nkiddamu
eyinza okubanga ate obolya uteringa bwe tusubira nebwe banga ntufu kiregeze bigambo yakatikiro bino bisigadde wa gwe ageno kumbuira wansi awo mu comment section ate tusokubanga tunyumyamu babiri kati boban bwati bwe yayogera ate obolya u ndada ku nsonga yobulamu bwa asisa basajja Kabaka wa Buganda Isabiri Kabaka wafe manyingi mwensonga eno eri sensitive kubanga waliwo n'abagezaako ate ekibuni nga agamba nti aggwe tolina buyinza twogera ku nsonga zikwata ku Ssaabasajja Kabaka wafe fenna Uganda so njagala nnyo okubazaamu amaanyi temulekerawo kufaayo ku nsonga z'abeeni temulekerawo kukwatibwako nende bwe mba mwogera naddala babeera ku social media mwogere mu ngeri ebaweesa ekitiibwa mu ngeri etuweesa ekitiibwa ng'eggwanga kuba ensi yona yona etunudde bano bahandolinga batya ensonga eno mwewala olulimi oluvvoola mwewala olulimi olukakanya naye temukkiriza muntu yenna basirisa byali bigambo bya Ssaabasajja bwe yagamba wengenezanga nnyo oli agezaako okugamba ti ate yaafe nnyo ku nsonga za Buganda okusinga abalala abamu baba batumi so mufeeyo mwenna era mukitwale nga kyammwe obuvunaanyizibwa mutwale mwenna naye nga mukikola mu ngeri ebaweesa ekitiibwa nengeriniwaisa enaweesa bene ekitiibwa ate nange ekibagamba bulijjo temugezaako ku isolatinga kugamba abantu abaine tuwulire nti oyo si mutuufu noono si mutuufu abantu bwe batyo baba bagendere Kabaleg Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues. Increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437-216-8893 or +256-752-223-237. Email us at kabalegassociates@gmail.com. You can also visit our website on www.kabalegassociates.com. Na shaitanu rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali nekizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani nenkusabira buli aine ekizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya nenga sula mu choto kino nenkusembere dua nenkujja ke bizibu neba bikusumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsimu no mu Uganda abali medo kufuna visa ngantegezeri abana adamu kwezi saa nkofu kuchoto kuno. Mamalo kusindike nkofu yone gende banja ama banja kubanjiza gona. Guyalimu kufuna okuwebwa hajimiti nkwezi saa mazi. Unyanja kuno kumulengira kumazi wano. Hajimiti ingamba nye midolo wale rongo kumasi labana adamu. Bumpereze buwandi hobi na bumpereze zango liye bulaya. Mbikwata nembe zinga ni mwadi kakapapra. Nembe sula munyanja. Ninsaba Allah kwenzinza asumulewe biba bikule mire. Awafiza ajifuna. Alamedo funa msajyo mununja mfuna. Sangiba kunamba 0 musamvu 5 2 kinana musamvu 15 15.